It's Diaspora Connects UG, bringing you closer to home. Welcome to Umbrin's Beauty and Boutique. We are specialists in Islamic wear, hijabs, thobs, kufi and Muslim headwear. Katika Tumanjulide, iView Properties Limited, your gateway to a richer life. Diaspora Connect UG. Mkwaniriza omulungi aina wo today ali ku Diaspora Connect UG ogambo tyankwebaza emirimu gyotuusaako engalo na byonna byokola munnango okulaba nti otambula odda maaso todda mabega. Tuyise mu mbeera nyingi ebintu bingi ebibaddewo naye twekwasa Omukama Katonda ajja kuba ng'abituyisa munnange. Amannya nze Mary Flavia Namulindwa kubula mwana kwestokera. Nakusuubiza okwetera emboozi ennyuvu eri okuva eri abantu ab'enjawulo, abantu abatutumufu, abantu bemanyi mutamanyi. Mbeebaza okuba nti response yammwe ebadde nnungi nnyo nnyo ddala eri abantu ababenze mbaleetera ab'enjawulo abatunyumiza emboozi ez'enjawulo amu zibazizaamu ku maanyi nekimanyi temusuubira. There's one gentleman who talked some time back when Mr. Mwami Kamlali. About one number, Flavia. Oh, Mwami, you're going to be so woke. Flavia, is that true? Munanga, it is true. So, now I'm talking about Hanji, Jack Wang, and you miss it? By Semovitia, Batu Kavacha, America, Bakola Mirimuchi. So, we come to Kuchana, Yoka, because you're going to Kuria Chi, and you're going to mass on the diaspora. On Akurale, you know, Mwami Gwendese. Munamori Munanga, no. Yakola Maori, Naga Kuguka. Na producing ako, na aga wandika, na akula kubintu. Muyivu yasoma Uganda, na jawa nukwa Amerika, atena asoma nyugamu. Binji vya zakola, bamu itani. Bamu ito mkuru Rogers, Muyanja. Amu kumwani mwolideko, amu isu nabia first time, but kali atula, Rogers atunyumizi. Atunyonyole, Amerika ye ajisanza atia, ye bintu, bimutambuli debitia, Roger, nsa niso kulawa. Nanga kwa nilizuwa, uwe wali nyoku mwende. Ocha manyo Luganda? Iyo, tewe. Roja, mwende manyo wa Luela vila? Anibda munagi. Uyo, ocha. Uwe miru wange, ila andu wa gara nyo. Uyo, ocha. Ndi ulonji. Manange soko wabuze kawali ku Diaspora Connect UG? Abali ku Diaspora Connect UG, nsanyise nyo okuchazi wano, na ila no kubako mumaso gamwe. Nate, ate katulave vigena maso. Ucha aganyo kumbu, ila vya geno kumbu zako. Waya ngalosha gangu bila ibuza. Obaye. Ya, nashuwa mama ude kasoke mkubuze. Tekwali nga kuvamu pase. Na hini nagenda ni ntuse chisela nefuno wa opportunity, obo mkisa. Nempangula green card, lottery. Guwa mkubajira ku lottery? Nzo mkubajira ku lottery. Nali nkola mbuke devise revyo. Ni oba wo kugezesa, obo mkisa. Okay. Na mto wenge yali asoso kuja kunkola yemu. Nangeli kwenye ncho nente kayo, ila mbili muenda nemve Uganda, wente umulimu kwa maulide nengulika wana. Hapa paluzi, mitu yorocha hivya huyai? Asili ya huyai, hivya dala. Ila buligwanga, okuja kwa mawanga agamunga, India, Nigeria, na malalala, na Amerika, egaba quarters, obebi tundu, kuboli gwanga. Okubanti lidino muendo kwa bantu kwa basobola kuyingiza. Nze wenajira Uganda yali nanga bibiri nkaga mbatano. Buli mwaka. So, buli gwanga lirina omutemwa gw'abantu gwe basobola okuyingiza wano. Era singa abantu bafayo nnyo okubirondoola, mulimu emikisa mingi mu bantu abasobola okujja wano. So, gw'omukubazira kisaabo. Ano nno kibazira kisaabo, gw'omukwabo bannambukisa. Nze omukwabo. Abantu bagamba several people apply on Rotary n'obeereyo, n'oyinoga nange nze nayitamu, Nga bwe guli omukisa, era kirungi ogezesa, kubanza omulundi ogwasooka okussaayo saafuna. Wayo sarako ku visa? Sim visa. Na saba green card. Okay. Na kola application omulundi ogwasooka saayitamu. Omulundi ogwokubiri nempitamu naye nali muwala wange yali akazaalibwa. So ebbaluwa wejjira eya interview. Mama wa muwala wange yali mu ddwaliro. Maternity leave. Nange nga ndi eyo of course nga omuzadde. So ngendo kumawo nga wayiseewo weeks bbiri interview. Jenali no kwa na yo. Chitegeza you missed the interview date. I missed the interview date. No gata wote. Na wewe kugambi danti owa no mkisa. Kate chanyamba ni no mchala gwe mmanyo mwala mwita mwanyi na zena ziwa. Yali akola ku US Embassy Uganda. Mkubi ile simu. Mugama nkoze entia. Kwa interview yange yali Nairobi. Nampa consular section email ya Nairobi. Nemba wandi kina nemba gana lina interview nge na kuzoma hizi kuminanya. Mwezo kubwe. Kuminasatu. Mwebaza ala mwala angi venye. Yes. Niwanga anti, kale, niwanga mpa 2 more weeks. Niwanga mbo sokulu kuja, yali September anga 15.
umaka kwa bili mwenda. Noja. Nengenda. Nubo ita. Ila bambuza kubuza, ugenda di, ndoza kubuza kwa yalinga bibidi. Ne wanga anti mumu wa Museveni, mumu bobi ya Museveni umutuwe. Kukwe. Awa maulie. Naseka use. Kono sitoka nyari kwa yugira. I know. Na ye so, biari biangu, kuwa usually at that point, baba akuwada. I get it. Baba itaga wakweta ze paperwork, kastogena na okola medical, tuagenda wali ku International Migration Organization, ye, wakolida medical review, kula wanti olivulunji. Then once the chonga chwede, bulichimu nebachinkwasa. Nebachinkwasa. Yeah. Tudeo kubukede. Wale maze mbukede bangaji? Natani kukula mbukede. Vacation yange, year 6. Ngendo kuva kusomero. Enono story njima. Kati waluwa mchala Alice Masu. Alice Masu, mchala, actually mama wange muto. Okay. Kuva fumbiru wa muto wa mzei wange. Mwami selu yange Livingstone. Mm-hmm. So by then bali bachali mu dating nga girlfriend boyfriend nga auntie Alice Masu akola ku New Vision mu Women Vision kati yali amanyi nti nina interest in bintu bya mauli kuba katika mu natandika news agency club okay katika mu SDA mm-hmm. ku Jinja College nali omu kuba news actually twali na news agency concept yo jenji jana injirete katika mu ku SDA so nali home news editor Jinja College so so bine bintu nali mbiagala nyo ne tuleta ba Bale Francis ne tuleta ba Rogers Mulindwa ba Joan Mugenzi so twaletanga abantu abanji aba from media houses okujja okutusomesa and so yali achimanya nti kirina mu interest so bwe namutegeza nti njagala kukola mawulire nangajangu na connectinga by then wali umami wa Lugembe James okay. Nga editor news editor wa Bukedde mm-hmm. Bwe ntuka umami wa Lugembe nankwasa Hajat Hadija na Bukenya ha umchalo yo Hajat Hadija na Bukenya Kalodo ne nkolagana nabo umami Kaketo Freddy mm-hmm. Na mchala Juliet Kaketo mm-hmm. Nali moto nyo bali wano kwa America watuli na kubona ne mwami wa Lugembe ali wana ali Oregon ya okay ni bang grooming very abantu bali balungi nyo nali moto nga ntandika kutandi sobula musiko langako mm-hmm. Jukira ndi mu vacation year 6 ne bang grooming nga ntandika nga freelance reporter bidandoza nali musanyu funyo story yange ya soka najikola muzei wange by then yali musirikali wa police yali osi wa HTV police actually yazimba police ye wangu kukweyo jolawa so by then nga wali ubu uniport nga tibanaba kuzimba ngeenda yo wali umu wala yali agali domwana mnyumba nga genzo kube ndongo nga yali achikola pattern kolo nibamu itira police ya story yange ya soka nebira ku page 4 no ganti wala ansa sula no shillings kasafu mbade ngeenda zita dollar kasafu wali nakajoyali zeti dollars okay? Shillings kasafu mm-hmm. Nali mosanyo for new I was so excited for it na kuba the sentence aso ko kole kwa maulire era story e seri yonga kuba saso makuluganda musomero except okulogera na inali saso soma oluganda ndu igo duwa andika nga ndi maulire and that is why ndi so proud of that organization me too chamfula chende thank you so much mubango bwe chalo Rogers Rogers yani ha Rogers regular person ngomulala na ye echiri unique kunze perhaps echitali ku bantu banji nti ndi triplet mafi yatuzala abana basatu omulundi gumu omwana omu n'abalenzi babiri era ne tuddibwako abalongo enzalo bbiri abana batano what I didn't know that oh my god Roger you're a triplet I am a triplet bona baganda bujebali bona bebali ya are you kidding me I'm a triplet Mama mwenye bazala basatu? Basatu. At the same time, mm-hmm. Baba zala wa? Chitange, tuva Bulemezi, mm-hmm. Luwero, chalo chamu inula mbutu ntumula. Mange, wawali, ebuwali, ensanji. Ida kulusozo ulo ensanji, kula kwa longo tia, mwala wa Bruno Seru Nkumo Mugenzi. Mm-hmm. So we baba zala Luwero, te baba zala Bukonja. Linda Koronja, baba zala basatu? Basatu. Kati baba itabatia? Abasa tu baba bana. Tembele balongo. Abasa tu baba bana, regular. Kati gwe wako meka. A very interesting story. I'm glad you asked. Nze nse mbayo. Na echi sesa chili wejiti.
Mamu wa malo kuzala. Jajange, habila Masaka, narongo na ye. Jaja, yali aze kuba musawo midwife. Era yali akola kalungu. Katibatu zaali dawa mulago. Ave Masaka, okujja okulaba mwalawe. Mudwaliro amaze okuzaala abaana. Agenda kuzaala. Kati bw'amala okuzaala abaana yasooka kuzaala babiri. Ne balowooza azadde balungu. Gwe n'osigalayo? Nze nga nkyali muli nkiriza. Ati mulubuto kiriza. Gwe n'oti kalungi? Kakati. Agenda okuvaayo bw'ati. Jajja yali atudde awo mulyango bali mukutegeka bagenda kuva mu ddwaliro. Mama agamba. Kati kateeka okuvaayo. Mama agamba tunenga lutya. Jajja nga amutunuli. Yamutunuli yamutunuli zinamuga. Mulabika mukyalimu omwana jangu nkukwateko. Jajja. Jajja. Si musawo. Musawo midwife na ye yali akalungu. Mulerwa. Mulerwa Uganda runo olumpisa. Ebintu ebyo nabyo. Mulerwa ye bakyala b'okukyala abakulu abazaza abantu. No yali akola mu ddwaliro. Okay. Kalungu. Kakati namukwata mu bwati. Namugamba muno mukyalimu omwana bayita abasawo. Abagenda ne bayita. Arwaja nakakyalimu. Nandiyo mu Eba kujamu. Era bwe yanzalira yali akoye nnyo. Era bagamba nti gwali mukisa. Kwe yali akoye yali tamanyi nti ajja kusobola. Kusindika. Kusindika. Era bwe yali. Kitegeeza bali obasinga kesawa. Nga esawa zaza. Bansinga kuna era tusiba tukiwakanira mu fena twenkana. Tuteri mukulu wa munne. Nedda kitegeeza bali bakusinga kwa mukulu esawa. Bali bakusinga kesa. Bana biulira bino bajja gawo bampangula. No way. Wabanga mama wabanga bali babazali bavayo. Nenge no sigala nezi badachi bakusinga. Walira ku date of birth. No way. Pena tuli ba 8 August. Nenda sabo. Ali ku Diaspora Connect UG o my mama Mitchell Rogers Muyanja. Mbaba bazala basatu. Hey, so interesting. Ngenda kumula muda chika tono nyo. Abateka musente to sima nyo. Thurmbs Beauty and Boutique. Basangwa ku 7142 Owensmouth Avenue. Kanoga Park. Itawo mkwano. Bale 72 binji nyo. Ebi pia. Binji okuva Turkey. Okuva Saudi Arabia. Okuva Dubai. Obuwo. Obunya. Obulonji. Okuva Saudi Arabia. Esati ezili original. Ezive Turkey. Jangu munange. Oba agire ko. In case nguya gala waku shipping. Ile unamu state na joli. Ngenda bugenzi ku www.thurmbsonline.com. Oja kuteka mwa. Odayo ati they will ship it to your address out your doorsteps. Kampumule mukwe mwone Rogers ati wolire bwatuka kwa America bwati yasoka kola mulimu chi era yatuka atia kanzije. Welcome to Thurmbs Beauty and Boutique. We are specialists in Islamic wear, hijabs, thobs, kufi and Muslim headwear, oud, oil perfume, stock attar, bags and shoes, long dress, headscarf, and lots more. We also have menswear, from t-shirts, shirts, jeans, trousers, etc. Visit our store on 7142 Owensmouth, Canoga Park, California, or call us on 818-564-7446. You can also visit us on our website at www.thurmbsonline.com. Thurmbs Beauty and Boutique, your specialist in Islamic wear. It's Diaspora Connect UG, bringing you closer to home. Hey, all my people, what's up? It's your boy Eddie Kenz, and I'm here to let you know that we have Diaspora Connect UG and it brings you closer to home. So please, just go subscribe on all social media platforms. Bless and enjoy yourself. Katika Duman Julide, iView Properties Limited, your gateway to a richer life. Diaspora Connect UG. Banafe aba hardware world basangwa lyeri enti ndaso gwa yagalo kuzimba ebizimbisi bebirunji ebiri ku mulembe hardware world. Gulao account yote kayo sente zote bajja kukuba tuko okuzimba, oyagala kuzimba kayumba ina project nene hardware world best gene sente zo bakuwe value for your money. Genda ugulo akano boli ku cheyo ne boli ruda wa bali beba singo kubanga besigika. Ndine Rogers Muyanja.
Kati mama umu ya bazala, bamita nalongo oba? Nalongo, kuba eventually, umuruzalo ludako lwali lwa balongo. Kati atenga mba kumwe ngume ya bazala. Kofe. Abela nina abasatu, right? Nina abasatu. Nina abasatu. Oh, I had a friend, Bibi, and rest in peace, nina zala abana abasatu. Na umita nina abasatu. Kati yaliwa demange. Ila... Ndoza tuli rare tetule ya kusangi kasangi. Yeah, yeah, by the way. I'm so happy, I'm not surprised na hechi kwegama. Bukwanga menamu chaluo kumiaka jama, how old are you, Rogers? Actually, na ingi dana. Mkuze. Wakuze. Ndoza echi wala atu wachidawa. Ate mwenamwe mgawe mwoli, mkama mwoli mwache mwoli. Katika kuzi, mama we mwano zalaba longu. Namwe nadaku na zalaba lala. Nadamu na zalaba lala. Bameka. Ya zalaba bili, haba longu. Na damu na azala wa na masatu umu umu umu. Hei, mbadi mani tina kuma kubalongo. Ntiba gamba choko kuma kubalongo umu ya chikolati. Ya, no, ya zala wa na wala. Rogers, mtu kwa Amerika, kuno? Watu kina wa. Ena mbili michi kwa suko kulango wakatuka kwa Amerika. Bama zo kuntegeza nti mfunye green card. Yes. Di excited. Chikizu gendo kufeyu eka nga vichikula shindo chini. Mchirina. Mto wangi yali ya tuka, ya jamu bili mukaga, nzenzi ya bili muenda 3 years later. Okay. Kati mkubi na mga wangi. Amba the green card. By then, ngeenda ku interview nga tuogera ganya. Mm-hmm. Angamba, bintu bya ise nze nga nchali mu okubusa busa. Okay. Nyinzo kutuke eri. Ne banziza. Ne kagana okuyita. Mm. Kati ntuka mutegeza mfunye. Ne mugaka kati nze jana nga aha kati wendi obulijjo olira Boston na HFU bakiita law. Okay. Eh, otuka law. Kwanze law. Kati jukira nali munyo vision muke denga nkola nyo ku computer so ngenda nteka mu law Massachusetts na ntunulira Google Maps nga sky ekifana nyinga ndaba mayumba nga ndaba order nga eh no jenda ngenda sichikiriza gera sichikiriza rono nga ni next excitement na yate omanya abantu nga baka ebintu ebyo gende bulaya te babiyogera kati omanya okubera mulingo li next excitement na inga tolina gojibuli you can't share it with anybody. That was what you simanyi na kumanya. Now you have your gera. Nabulira kabamu. In fact, about when Nabulira, abasinga tebachi kirizanga. Mulimu ne gwenaga naga nagende eri mu new vision nagamba abantu oli no Muyanja ali awo bamufeze bwageta mu America. Ali wanageza tuulira agenda mu America. Mugenda kirawo. Kati okuchika kasa. Mm. Nga nkubye kifananye ne impostinga. Ndi mu America. Nga ndi mu America. In fact, nali nyamba dempale mpanvu yali njelo. Nga ni mkushovolinga snow. Huu. Ndoza lwa kakasa. Naga, olizolio vio gina ngandoza. Kati, omuntu yali amanyi nti chisokoka. Tira nali kumulamua yali Bridget na mitala. Kwa Bridget tuwali babili mfanfe. Na mitala wafono? Hei. Bridget tuwali inga kulida wa munga. Tulima mkwano nyonyonyo. Elevi ntu vino nabigo wanga tulina yao. Olo na hingo kuteka mwanga gama nae, na yae ndali muka liba jaku mfeda wako. Na hati kakati, yee mkazi watu. Yaya galanga na hinga orusi, omanyi fena tubeida kwe tutio, weida mwaga haa, na hivi na hivi nito, kale katugeze seko. Of course, ne mwaga, omanyi tutike mnaga, na Muyanja, ina yenga mpita mgezi gezi. Kama Muyanja, olina mgezi maanji. Na ikati ntu ukawano, na nga wa maulide, nalinko, oblambu angebo na nalinko ze maulide. Era bwentuka wano chenali njaga lokola. Unfortunately, nasaba emirimu, ndoza nasaba for 6 months nga nsaba, munteka ya applications mawulire, nga teria nziramu. Hey, nesu kachoka kati. Kati all these 6 months atokola? Nga mkola. Ngo kwa chini. Actually, miyaze jaso kasakola, kati mtuwa nga umanyi, wakave Uganda. Soko nyumirwe. Toso kagena mbia kola. Soko nyumirwe. Ha, mtuwa wakono unoro. Nyumirwa kupoge na kutani kukola. Bikutame. Bikutame. Soko nyumirwe. I think that's kati, the best thing. Mwikana nyumirwa nga ya kajia wano. Agenu tuka nga bimu tuse wano. Munga katigendo ukole. Eda, experience soka yali abu nyogovu. Kwa na jamwezi kwa 10. Unlike wano, ndavye abu nyogovu wa mwanja uroguli buwewevu. Mta nda kanzi siku wala abu nyogovu. Mkwane. Kati ya Massachusetts ni mvaku nyonyi. Nga ndabo msana gwaka na inga sigulira. Echo chali traumatizing. Na uliranga ampede mninga ina abantu jive gombo kujia wanda. Neta niko kwela likida. Aka sana ngeenda kuda mudyo kawida. Aka uva. Ke you got? Mwina. Mwa aka sana kaka na inga sika ulira. Na sika ulira. Nga obute mudyo kuda. Moses, my brother. Yampa jacket. Na matune gagi lagati. Kuno. Nga kakusiwa. Nyindo.
nga zito nya ninga kati nga mpulira obunyogovu ndi magumba ninga mba nsi cheno idi America abantu je begumba idi America kati na nemusa nampa jacket na ajijako banange nga jacket obunyogovu buitamu ne tutula moto kana ateka ko AC manya heat. Heater yes nenge era si chechimu nga ene mabali obulira obunyogovu ulirako Nunga mama last lako. Experience ningamba eno ngenda sigenda kuba musanyo kanzireka na tutuka twali tetunatuka wakana nagula baga twagenda ku baga king nagula baga najikuwa na ni bampa mukusoka ndabira dala abantu emere yeno eba nyinji cho bampa yangulira na large echo kunywanga chichupa chinene we chisinga no mutwe gwange noga bashi wankwa sabaga kati nze byange babi nkwa sambi take one Tutu demoto kanzinga ke mikono tugenda waka. Kati ye mulaba asumulula tandiso okulya. Nenchuka de mutu ya ningana yaba vubuka bano. Tiba ina America nge ibono onye. Tosobola kumikiriza kutuka waka. Olye. Omusajja ali bukulya mu motoka. Sachogera. No sir. Ne muli mutima ningana. Nze bino tebigenda kutuka. I know. Tebigenda kutuka. Waka jolugezi gezi. Eh olugezi gezi. Na yoro alele chemisa na olusinje ya wako. Wategele chamulisa mbanga. Hey, echencha. Mfuru mabwe nti nempita wali mu daki ni nente kamu nenyo angelo kutuka mu office. Nga chimazi, I know. Because Obu time. Day. Yes. Kuba concept yobla, yob, ya time. Ka, ne wanu ya. Ya jaundo. Dynamics is anjaundo. Yes. So, na hebyo mionambi higa nuvanyuma. Roger, tunyumizo omulimu watu ukira kubwa soko, ukola anti gugu no pecheke ya soko. Kati oruo, no nye mirimu jiganye. Waliwo omvubuka mukwano gwaffe Andrew yali akola mu restaurant bajita Fresh City kati ngenda njogeramu naye ajangwe waffe tulina omirimu nga ngenda okola interview nga nkola interview nga pangamba otandika leero yagala kutandika leero konza anja kujenja mulimu ki kwoza masepichi masowani kati nga nyingira ne obite kale si enjoze ye waffe oteka mbolingira nobitulogira Noteka mashini, no galawo, no running, and nevyoza. Navy machine, navy twala wali, no be jaw, no be take up dry, kugundi ku plates are, would be dry, will be dry in gira, then no be jacono be panga panga, but yava jan, never basting, and never be twala, and you know. Charlie Chanja, kuva wali edi ku press conference, or interviewing about Kati wali, ndi wali, mama so wali. Eka mpalo message buja America eliyetia America nuni. Kakati. Nambu yoza sawani. Yoza sawani. Of course, kati. Bena nyumi zanga ko, bena li nesi ganti hawa na wali okay. Namba huli na hindi kula mu restaurant ya wo. Na yo of course, sometimes toki na mdetails nyenje. Because abamba bila frustrated. True. Ya mja kuzo kula mshin kula caregiving. Caregiving wukuma. Kati. Obsente wali butono. Kuna kulanga 20 hours. Bampanga $11 an hour. That's a lot of money. It is. By then, zali nyingi. Yeah. Na inga nkula 20 hours a week. Yuki natogenda kuhoza for 40 hours a week. Yes. Bisela viva kweta gira mwa kuhoza masuwa ni viva vitono. Kwa 3 hours, 4 hours. I get. So, it I think I've muli na balala. So, you change shifts. Now, kati, mtuka ngamneta gumli mwumlala. So, wali okay caregiving. Na companionship mwili mgwali yeyo ave Massachusetts bama ni Groton waliwo nursing home so nga waliwo mwami yoyo yali ndoza yali wa FBI ya kadi wa kati nga ba yeta go mtu okubera na ye kumulu ngami yao just to make keeping in busy so gwe gwali mwili mwogo kubiri ogenda yo kati ngenda yo now it is not that I disrespect the job but it is good to share the experience because chiba chirungi okuyigira ko many experiences define redefine us it is to full echo chetu bade kati ngendo kutuka yo nga mukusoka nali si imagining nga ko kusula ku mulimu nga nkola that's number 1 nga ngenda kukola okuva sawe mwe ye chiro paka sawe mwe yo kumacha okay now the excitement yo kwanti ngenda kola sente yaliwo but cons are like worry yokuba oba sija chita worry nja chita discomfort oba obutamanya chigenda kubera chitya chaliwo
nga kati ngenda kuli ngenda kumala kontia ekirocho nanga seva sendi mukola. That was going to be my first experience. So ngenda ntula eba nsanga omuna Uganda munanga nga wakatuka wibali kuja munanga omuli mkwe no bakula bati akwisiza mwa ate sase Uganda munanga tunyumiza mwa o yali alina okuduka tumaze weda chikenda la abiri atunyumya chi ate yali amanyi mto wange tunyumiza kale nga kati vivyo nga ndaga ichokola nga nga kumachao gira bote omulala jaku kusawe mukonze kale ngwa mchitebe wendi ntani kwa kusumagira neno kuliro lujiku ate no okusumagira nagira anga katono nenzire nguru kubaba ngabi afuruma client ya afuruma hey. Nagende mwe hey. Ya FBI hey. Anonyama kunonya ayo furuma anonyama abantu okay. Kanezi neno kutula wendi endo okulaba olujiru gule nenzira mnene tunule no mtaka afudeo nengugumuka namusanga aliye atambula ne mubuzo wange olagawa sijja kuogera linya lye yeah of course kan nanga okugera olagawa nanga gasonga ali neranga omuntu alina gwano nyoko bagenze iyo ekoze today omunda na tudayo experience eyo wanji doubt siwa njoke kakati mkusoka kwa byonna nga at that time ndoza yali afuse kweze kati nga yeta aga okuchusa yes kati I imagined you are dressing him okuchusa ninga this is something I'd never done before not even mwana wa mwana wange enjo nali nachikola kwa bali bakamzala I used to shower I used to dress up that was traumatizing. Huh? Traumatizing. In fact, I broke down. Nenzi jukira jenava. Nenzi jukira wendi. Ninga America levels. Thank you. America levels. Let me tell you, I was coming today, this morning. I was jam moto kaningamba. But I want to watch the movies. It's to like America ya movie. They need to be taken to court. But you were false hopes. You're right. But you were false hopes. Yeah. To bury and then you turn to go fun and you go, I'm going to America, yeah. I'm going to do this, I'm going to do this. Getting here is different. My dear, America to movie. Level. Hmm? Level. How did you go about it? So first it was very challenging to absorb. But eventually I can be comfortable with this forever, and then there are others you know you can't, but also no greater was sent, so I had to hang in there until I found something else. So eventually, nimba yo nefuna mulimo omulala wano baba itabalalu nefuna mulimo nga nayo eri mu restaurant mpulira mbikoyo kuba naibeeranga kumagulu gange nga nyimiridde okoze ebintu kati oyina okoze ebintu n'ogwa companionship yeji ebiri kati ogwa companionship nguva konzira mbalalu ouli ya companionship. Is it because of that scenario that not really, but omanyi nali nkola maulire amaulire galina sense of urgency te chintu chibeda obeda ku speed. Yes, omulimu ogwo gwali laid back nyo, it was so slow for me because you just go see you see it no vera go no tumuliro ku I know just attempts wa kwiza na simu ina kubega. It was so slow. I could not do it. Kati nga nchali jukila na cafe Kampala. Kampala nali so fast. Kati nzo vinyumize vyo. Awe balinyo. Namuli indu wakuti. Duka duka. Sorry, you want to find out. Wakana na kuboda. Baku yise. Kwa kuita wano. Hey, we're not breaking. Banava radio. Bari, nga toya gala waji breaking. Kwa wali waru popular. I'm telling you. Ato ya gala yemele unique. Akwigamba. Ate, oyagalo kwiga it was so different. So nga nino kuchusa so mvayo na yao ne nchizula nti okuchusa embeera mwe nali nali nagenda kusomero kuba e Kampala echali chintu te echali chinfude chenali because nasoma yes. Nga nasoma amateeka nasoma amawulire
kati wano nenchizula anti cheni nokola okuchusa embera yemu embera so nzira yo ngamba kanzira yo mukusoma okay awenyene Diaspora Connect UG bringing you closer to home Roger Adayo asoma agena tubulira yade yo asoma chief for how long era okusoma kwena kutusawa eda chike mubere kankumote mba Welcome to Umbrin's Beauty and Boutique. We are specialists in Islamic wear, hijabs, thobs, kufi and Muslim headwear, oud, oil perfume, stock attar, bags and shoes, long dress, headscarf, and lots more. We also have menswear, from t-shirts, shirts, jeans, trousers, etc. Visit our store on 7142 Owensmouth, Canoga Park, California, or call us on 818-564-7446. You can also visit us on our website at www.umbrinsonline.com Umbrins Beauty and Boutique, your specialist in Islamic wear. It's Diaspora Connect UG, bringing you closer to home. Hey, my people, what's up? It's your boy Eddie Kenz, and I'm here to let you know that we have Diaspora Connect UG and it brings you closer to home. So please, just go subscribe on all social media platforms. Bless and enjoy yourself. Katika Tumanjulide, iView Properties Limited, your gateway to a richer life. You're watching Diaspora Connect UG. Rogers Muyanja akoze ke mlimwe jenja ulo agenze ko mbalala akoze ko ewa companionship gwatu gambe gali alabirira ayozeza ku bintu ku masowa yeah ne wani banyimize ko bana mu America nyuma boza right ope kampane bi PhD yo bije bikumenya no soko tuka wana ne bakuwe so wani ozoza kabalaga ya tugamba kabalaga ya gamba fulavia mze gola banali ntegula masowani Yebasa. Basa. Kati ya mewe ya ima kama kola. Basa inga maswari. Ya chima kola. Na waga, oh yika pala ganti siya, yika pala ganti siya. Eh. Kulia. Kati ya waga ndo kulia. Ngabali na jate gule sawa. Ajate gule sawa. Mekabama lango kulia ni magali na uwa. Hey, mama bati batu wako maswari. Mbaga na kula umiaya ja. Yika pala ganti wawo. Ye level. Na yika pala ganti wawo. Ya Amerika. Eh? Ye level. Roja wada yo kusoma, watandikira wa ena sente wazijaweza kutuwa la msomeo. Kati, mkusoka, ntandiko ngeenda nebu za kubanange. Umanyi, abantu abamute bagaliza. Kati mkutandika consultations, banange itakala kudayo kusoma. Kijukira nasome Kampala. Kati, na ye, wano, nganjakala kudamu, mbuza ntandikira wa, ina ntandika antia. Uli angamba, uli na kudayo mu high school. Umsaja zene pi ne degree. Yali mwala twabe range yo. Wali omdatinga. Ah no. No. Nali na family by then. Okay. Nali na family so babe ranga yali mchala wa mkwano kwa. Okay. Ndaka bade mu high school. Ali na kwa high school wasome. Ulina kudda yuko high school utaandike na byonna wasome Uganda teli na mkwano. Tegana. Kose, ne imagine inga mwa wana wage na high school. Nango kuingira high school. Musajyo mukuru. Musajyo mukuru. Ina chi degree cha. Hey. Kati, nenga nedda kankube ku Middlesex Community College. Nenkuba yo. Olojimanyi wote Middlesex. Kati, olo mchitundu mwembeera. Tanso googlinga no ya masomero mwenda bira. Mbakubire simu ngabanga manyonyola situation yange banange nakave Uganda nakaja nakabira mu emyezi esatu ne nonya kuddayo kusomero. Bangani muri mu enrolling abantu sawe no nkoze ntya. Situation yangeli weti nganga olina degree kati oluban banga edda byafete bikola bwambo olina degree konze nedda sirina bakisizadda abantu kati banga anti akati ojja kola GED ebanga tujiite tutya GED ebanga ekwa level ya high school bwanga tuwasoma high school ogena nokola GED No gatawo. No gatawo no bane certificate eri equivalent ku high school. I get. No sobola kuyingira community college. Nga nti atu lina courses afi waliza GED jango okole GED. Bomaliriza then you can enroll mu community college. Konze kale. Kati bwe nagenda yo
ngezo ku registeringa ku GED tukoza ugundi interview bichi byo nabi wedde bampa de paperwork kati mvayo ngendo mu eri oko nyumi nsango mwami njogera muna yao nanga ndi wali wasoma nanga ndi au you can enroll straight away one nokola kosi ya choice yokoze ninganda gaba tunyantwala mu career center ninyumi amu nabo ande banganeda konze banange njagala ku enrolling ani ba enrolling lao there and then atate bya GED naddayo nembikola sasa yeye kanda kongubira masimu kati jukira we twajira wanonga we bakubira masimu to almost the waiter nimo chocho bakwa atamba guy you know I'm all set na vitelezeza I could not the saa kwa tana simu safi fanako eventually anyway nenta nka middle sex ne mala na ne nkola psychology ne social sciences Nevayo nengenda ku 4-year college ya degree nengola peace and conflict studies because nali mu maulire nali nkozeko ne International Center for Transitional Justice organization naba BBC World Service. Okay. In fact nali nakola hiyo some articles nga I was fascinated no ku kola reporting ku post conflict regions inge guru kubatu agenda kone to camping guru so nali mbiaga denyo nga nsubira nti era kigendererwa kyange okujja wano nti njagala kuperfectinga game nzireyo maybe ntandike radio station yange oba TV station yange kuba nalina passion ya media yeah. So ngamba kanzireyo mbisomye wemalizo mbisoma nengenda mu grad school nenkola policy analysis of course okumanya contextualizing amateka gakola gatya policies zino ze enactinga zi impactinga zitya abantu how do you change them or kuzichu was choose so tears be relevant in bantu weziba na dalanga tezikoze nebi tuwe bityo so nembe I excited nga manyi ngenda ku dai Uganda twashite wa dai olire mu non profits anti ere songa rachi sadai songa rachi abasinga te baddayo anti the fact that je ka basingo babo bo te bayina kwagala ko ina gweli mawo ah fenna tulino kwagala na e dynamics bo lwawo wano otandika okukizuula nti ebintu byanjawulo bwe tuba twakajja that excitement ebawo era kimu bibiri nzirayo nze nali manye nzirayo myaka esatu nali myaka abiri kati 11 eha naye ngo mpamvu ya Flavia myaka 11 todanga 11 nchaliwo twena subiri dayo Uganda nzirayo buli mwaka nambo okudde okusatwenge Uganda so for a long time badde manye ngenda kuba in between naye kusaa weno the truth is obulambo wange buli wano so nina kuteekateeka bwe ndisalawo ne ngenda nja kuba ne better position nja kuba n'okwetegeka okumala nzireyo abantu bangi bojjawo wakajja wano ebintu byasooka kugamba okola tugeze mazo okola kale oise mukola bishiyo yala kudayo okusoma one of the things they tell you kusoma is nursing yeah why didn't you do nursing good question so era bwe natuuka no bakingamba kati nze experience yange yali nti first obugumikiriza butono ekyokubiri I'm a caring person sigana na ye siku level eyo omanyo abasinga tuba ne drive za njawulo nze ndoza nti kirungi nyo okufollow kuba ne bwemba nga nkola obusawo nga si fashion yange sijja kuba musanyufu a lot of reasons one is because si bwe nina passion kuba mulimu omuntu nga iye gwa jokola omulimu agukole abere musanyufu and they will enjoy it nene mubamu wali nebwe kubanga gokwa sente nga toli musanyufu era still oja kuba desperate. Did you practice ni wasoma wano kwa America? Wano kwa America e Uganda nasoma mateka ne journalism sabi siba practicing nga ko but skills ezimu zili chetuita transferable ti mulimu skills ngaze nafuna maulire communication interaction interpersonal relations be very very transferable I think chechimu kubi mfude obusobozi mu bintu byonna byenkola kuba those skills najja nazo zote zili expected okuba nawe you groom you ozikula kulanya oba ozikola ko with time so bombuza anti lwaki sakola biri because nalina skills endala and nalaba anti mulimu abantu abamawanga amalala abatali mu healthcare and they were doing well. Okay. So nenchi vizula ninga anti naffe tusobola okuba ne opportunity eyiga ebintu ebirala maybe ne tu introducing a communities afe ku bintu ebyo and eventually that's how I ended up okusoma bemaliriza okusoma nkola mu non-profit organization budget international institute of new england in fact nanonye emirimu professional jobs ne jigana lwaki jagana jagana because sali na experience ekyokubiri nga nina accent
What's the accent? Accent kwe kubanga ingeri jenjo gira moru zungu siye ya wano. Well, I've sort of perfected. Nyenze nchirongosa. But by then, nga uyezo kugire chintu ne ogeza kogambache, ogeza kogambache, you understand? The boy itaba every now and again. Buli sawa, kwega they are trying to ask you to rephrase what you're saying. So eventually nchizula anti that would be complicated. And that yensonga rache sasa la pursuing a career maulire. So does that mean you nanabi wasoma wano psychologist ji what? Oh no, yana soma wano. A lot of them have been applicable. Ngenda kunyonyola antia. So bwe nkola mbanna mu ba refugees ne ba immigrants, omulimu gwange gwali gwa kuzimba relationships ne ba employers. Kuba omulimu gwe nafuna gwali Rhode Island. Yadde gwali walanga avuga more than an hour ogenda okola na gutwala because gwali kugenda kumpa opportunity okuba ne experience. Okay. So ntandi kokola mvalo ngenda Rhode Island. Mm-hmm. Providence. Mm-hmm. Massachusetts, Rhode Island. Mm-hmm. States za njawulo. Mm-hmm. Kati ebintu byenkola why they resonate is because yali social work. Courses and nakola zali nzita multidisciplinary courses kuba ziku samu bintu ebyenjawulo skills ziku oba knowledge ziku be theoretical oba practical biri mu areas ezenjawulo dealing with people, communication, management byonna byonna biri omwo. So nagenda nentani kokola omulimu gwe nalira basically building relationships ezenjawulo employer ne muga wange organization I resettling abantu these people beta gemirimu I have the capacity to make that work. Ne muliro bwetaavu bwobuliwa bwe tubanga tulina abantu nga tebalina bwetaavu nze nawe tujja kukolagana to building a capacity eyo abantu babenga basobola okukola. People loved it. As we talk right now, Rogers, okola mulimu ki? Natandika business, ndi mu financial planning. What's financial planning? Financial planning kwe kuteekateeka kweteekateekera mu by'ensimbi ng'abantu ne families. Rachi. Abantu bwe tujja mu America basinga tugoberera biroto bya kuba bulungi. Era yensonga lwaki abasinga otulaba tukola emirimu ebiri esatu. Kuba tumanyi nti sente zenkoma okola nyingi bwe njo okusobola okukola ebyeneetaaga okukola. Okuzimba, ntekewa amayumba g'abapangisa so that eventually bwe mba nkaddiye nina wenzija sente. Okukola farming abalisinga balina mu passion. So ekimu ku kintwala mu mirimu egyo. Mulimu ogwo nalabawo enkizo. Organization gyenkolera yalina abantu abaali bagiwa ssente. Okay. Ng'abantu abo batuwa $10,000 egya ddoola etaano omutwalo buli mwaka. Committed annual donations. Nga mumanyi nti buli mwaka ewono tugenda kujjayo $10,000. Mm-hmm. Kati gwe mwali omulimu gwange. Eventually nga nvudde eri. Kati ntandika okufumiitiriza ngamba abantu bano ssente bazijjawa. Kuba nze nga sisobola na kuwaayo $5,000 nesikosebwa. Nambulira nijeke bitano. Mbundona yetingi organization, $5,000. Kanji mu. Kati, so, ngamba, ntani kwa kwebuza, abantu wana wakula chifu chetutakula. Kati, of course, abantu wana abamu kwa donors, bafuka mikwano jela yenso garachi. Oja kwesa nganti, nini mikwano minji abantu wana wakulu wabazungu. Because, sako zenalimu zezali yeso. So, abamu ntani kwa kunyumia na wanzule hivyo ntubi wakula. Nge hivyo ntubi yotetuli na idea. Fingaba na Uganda, fingaba Filika. Tetulina idea. Kwa fwe tuja wano, tuja, nofu no mulimu no okola, no genda yingire uwo, no genda no okola, no yingire uwo, no genda no okola. In fact, tetuba de assertive enough, no kusobola kumanya communities za tuwe ramu zifana na zitia. Zikola zitia. Mgojia kuna ichiwa kubati, tuwe ramba na Uganda, bichibi kuze yeah. Bitia. Tetuagala na kumanyo. Tetuagala na kumanyo. Perfect. Kwa newe nali connected, juki na ndieri kusite, ndimu kwa advocating ila community yange banga aleta abantu. Olina abantu wakagolo kwe simba wakufuganya. Ntie. Tujabba wakira. Odayo mbantu wa haa. Ivintu vya mwevyo, ivintu vya wazungu. I know. You understand? Tue kulula. Tue kulula. So nenda bawa wetafu, ningamba, nino kuchusa that. Dynamics. Nino kuchuka. Ndabia opportunity, yyo kuchusa engelije tugendo kutandi kukwete katekira. Na ya also ndabia opportunity, yyo kuchusa engelije tutunulira moku zimbe vilo, tukirize vilo otu vya fe. So that is how I switch. Nina mkwanu wange ya mu Asian twali twasoma fenna ku Middlesex 2010 Kanika. Jokira. Kanika. Twali twasoma fenna. Okay. Twasinkana ku Middlesex. Twajja when Peter mu undergrad tubadde ba mkwanu for all that long. Ubadde mkwanu? Ba mkwanu. Nyonyo. Tuli ba mkwanu.
Greetings to you, Kanika. Kakati, mbayo. Kanika yali yantukira ko danga kuba yanda banga ndi mu UNA walore nali UNA representative kwanze nateka teka convention yali Boston 2016 ya 2016 kati yanda banga nyoga nga Rogers nina opportunity jenja galo ku introduce nga kubeja kuyamba comment yamu. I'd like to share that with you kuba gote gira abantu okunsinga koze ya nainga of course passion yange yali nzira yu Kampala kati ndebwe twatulanga nga bintu byo nga biruji nayenzira Kampala. I know. Kati wentani ko kulaba donor bano, now it started to make sense. Mukubira muga, you know what, let's make demo tuogere. And then eventually ntan nsalawo very generally nkola tugulawo first financial center in Boston. In Boston, our Burlington, Massachusetts. I was there in your offices. Exactly. Kapala kasiji akola? Yeah, I was there. I even saw your photo there with Kanikas and I was like, hey, isn't this my Muyanja? Yeah. Okay. So tutandika financial center. Goal yangi yali nti nina ekintu ekyenja olo chengendo okuleta mu community yaffe. Ekigenda okukyusa engeri gye tuzimba mu obugagga. Ekigenda okukyusa engeri gye tutunulira mu economy ya wano nga bwetambula. And to tell you the truth, I'm so proud of the work Jet Koze because Banangi Banji, Baita business partners, Banji were business partners from our community. Aba establishing Omuvubuko Mumukwanu Gwange, Moses, Samogi, he doesn't mind me mentioning or no. Moses Yaliaka, Uganda, with Namusin Kanida. Less than 2 years. Musanga number of money, Mulina opportunities, nothing is a book, Somesa, Bamuzikiti. Community ya na Uganda muziki ti bali na harak mazita harak oba amasomo ga yeah ku Qurani so via number manye bintu byokoza byosomeseza ombyagadde muri na emirimu muka ali no jangu tugene njakulaga nanga na yindi nensonyi sobola kugira mu bantu banji nemuka that is an attain skill josobola ku nurturing. I work with you to nurture that. Umulaba lironga yayogera Joseph convention because he was one of the best performers. Na imira na yogera mubantu abasoba mu lukumi and he didn't even shudder. Wow. Yeah. So for me seeing that nokulaba nti what they established akola more than emitwalo kumi annual income. For me chindaga nti ekigendererwa kyange kitandise okutuukirira. The vision is much larger. That too soon, that the presence here for Tugenda Jite Kambuli State. Wait, Chicago government, if Oligwagize makes $100 annual income, that means you make like some millions. Tugenda. Tugenda. This is off camera. This is off camera. Aneda. That means you make like some millions. It's a good business. Wait. It's a new concept. I understand and I know it. Yeah. Does that mean you make some millions? I make some reasonable money. Some millions? No, reasonable money. Reasonable money. Million dollar. Eh? Million dollar. Reasonable money. Flavia, I'm with a millionaire here. No, no. Okay, yeah, I get it. So, I got to join Ninga Rogers. I call out and I go to me, I call me some money. So, right now, to the campaign, yeah, building different individuals across the country. Unfortunately, yabali Uganda, they can't. Yeah, but those were the status of Kuwa, no? Call a business nature of video. Take Kuwa, Golina state, Jolly affiliated to because Olino Kuwa Nela license, a column state here. So going forward, tulimu kuzimba, to reaching out in two different communities to identifying our potential people. We work with them, netuba developing a network capacity, we support them through. Kuba business ya fair doli independent individual or a business person, you don't work alone or you have the entire team. So team. Is that why you're in California now? That is why I'm in California. I've been for the last more than a week. Nzira yo naida nkomawo in 2 months. So I've been those since August Madam State Singam South, 7 different states. And that is still ongoing. Kwa tuchazimba. Are you working under somebody or it's kind of self-employed? No, it's self-employed. It's my business. It's your business. It's my business. So if I enroll in your business, does that mean I also become self-employed? You become a business entity. Diaspora Connect UG, bringing you closer to home. I always tell you when I bring you people here, it's not that take whatever they talk. No. Just pick out a few. I want to have them in America, about Canada,
umami gunja yugedeko, iba kwata konyo. So just in case you're interested, hit me up in my inbox, WhatsApp me, I'll give you Roger's number and automatically jokubango mfunye. Those that are in Uganda, learn one or two things and jangungo zema America. Sorry, it's okay. Around here, Uganda, what are programs that they can benefit from? Okay. To a college coaching program. Mm-hmm. College coaching program, you're already open to everybody. So people who enroll in that can, but I need to 8th grade. So muntu enroll in there, but in opportunity, if not scholarships, to be able to study in schools of their choices, everything fully paid for. We'll take it. But that is that. Your information may be in Jakumao, tandiko kogera ku different programs, emu ku emu. So you're not in Jabibalitina. Zinabagamba ni mnamaulize. Ayi tujja kubaletea Roger. Era Roger wano tuino bagamba. So no rent songe yomkwalo kapumule mukate nenga sna kusibula Rogers. Ngenda kudana ya tubulile. Bati ndo tugamba mbu abantu abajira ku green card. Botu ukawa nukimusa anga chiwede. Osange nyumba anga weri, emoto kanga weri, omulimu anga weri. The fact that tufunye yajira ku green card. Nyaga latu nyonyo, libi tufu wabalichiamu. Diaspora Connect UG, bringing you closer to home. I'll be right back. Hey guys, please connect to the channel. Diaspora Connect UG. She's awesome. She's doing amazing job. Welcome to Umbrin's Beauty and Boutique. We are specialists in Islamic wear, hijabs, thobs, kufi and Muslim headwear, oud, oil perfume, stock attar, bags and shoes, long dress, headscarf, and lots more. We also have menswear, from t-shirts, shirts, jeans, trousers, etc. Visit our store on 7142 Owensmouth, Canoga Park, California, or call us on 818-564-7446. You can also visit us on our website at www.umbrinsonline.com. Umbrin's Beauty and Boutique, your specialist in Islamic wear. It's Diaspora Connect UG, bringing you closer to home. Katika Tuanjulide, iView Properties Limited, your gateway to a richer life. You're watching Diaspora Connect UG. Kulika yomkwano gwange mukumula mwoko abateka musente tisimanyo tisimendela wanafaba iView Properties. Thank you so much bagamba gwetaze oguletaka gina waleri kuzaina bazizi emporium uja kupango basanga hova ja atina weyagala kasente business loan, school fees loan, schools are opening up next year itayomu nangi baja kuwa kaloni ako uwelenga we kulakulanya kushona designers omulimu kushona gwokoze gwamanyu koz imbage na kuzino wa celebrities mambala vlunji abantu mambala vlunji kumikolo kushona big up on yourself ategwe ice can na yomkwano chokola chamanyo kuigiza abantu emirimu AGM mikono chokoze mukwano chamani nyo nyine dala Rogers ngatuumba umba batugambo kuja wanogo liko green card buli kimo okisangawo emoto ko okisangawo enyumba okisangawo omulimu ogusangawo buli ne sente zitandika yes nenda by the way how much was your first paycheck dollar binam nezi kwamu was kola moja na wele zake Kampala naweleza ko my mother nempereza mama wange nempereza ko of course muchala muchala wange by then twali tuchali together of course na mwana wafe muto nange nendi yako okay kato tunyimize green card wasanga wo mulimu emotoka ne peche kato wano tuli mate watoka ne wa mbwa Uganda okoze bulungi nyo kumbuze ekintu ekyo now when tuka so ebis obuyambi bubawo na ebisere bisinga tetubumanyi era tetubufunye ngenda chimenya menya rwachi so when najira tebyali we byonna moto kateba awo je bajokuwa peche kateba awo je bajokuwa ne byonna byo yugedde na nyumba na ye waliwo bobanga olino obweta wano wali tulina che tuita Department of Transitional Assistance DTA olibwo boze bito jide ku green card bito zenga refugee obakoze notuka wano no sabo bubudamo once you approved you qualify your organization erije nali nkola mu kuba bye twali tukola era yensonga lwachi mbimanyi so wabawo obusobozi era abantu njabasa banyo oku
okufuba nyo okulaba abali e Massachusetts nsobolo ba connecting ak organizations ezikolebyo kubanzibanyi so obu now obuyambi bwe bagaba bwanjawulo nga bwe ngaye tebakuwa motoka ne bakuyamba okufuna emulimu abagala okusoma baba yamba okuba connecting ak opportunities eziriwo bwobanga tolina busobozi busasula nyumba balina rental assistance programs na yoli no ku demonstrating anti obo kulakaka santi ogenda kwenyigira mukuno onyomulimu singa bakuyamba era abamu bagaba ne bonuses ne bagaba obo funya omulimu miezi mukaga tujja kuwa ye basa ya sente weziti to kick start it so mwabaga mati obojja green card everything is already here switch that's it not off. True switch it off okay all time olina opportunity jolina anti ebisinga bili accessible osobola ogenda okusoma kuba olina green card osobola ogenda okukola immediately kuba olina green card osobola okuleta family kubanze naleta my mother mama wange namuleta netubera naye miezi mukaga wano kuba nalinjagala kwenjo nali sakula na mama wange nali safe na opportunity enyumirwa sanyuli amzadde like closeness okuba bayaya okana ne mzee inga nchali mto so nemuleta netubera kufe ne miezi mukaga nali nchali ku green card omuntu cha omulala cha atasobola kola kubolina kuba ku green card of a citizen so is opportunities of anazo na iteri cha mukeka America buli kimu kikolererwa kitegeza bojja ku green card o ebintu bingi basobola ku access of single nazo oxingo ya zobuzi kubiriza abantu oku apply nga rotary cuz ambo baloza bya GI bakubirize ate munango ato koze bulunjo okumpita kusawe no kuba egwayo nalabye egwayo November nga mukaga okay banange mwe nabali eyo chemulino okumanya anti rotary program CHI. However, ku internet yoku kuliko ebiwanyi mingi. Lero lino kwegendereza gwe ayagala ku applying ku lottery program olina genda ku website bajita DV ogenda ku dv.lottery. dv.lottery.state.gov. Eri DV nga Diana Violetti dot lottery LOTTERY dot state nga state STATE dot GOV eyo website jogenda ko application zatandika omwezi gunonga gutandika irazi gwanga mukaga November ogenda newe kubya kafananyi aka green card size photo studios ezenja ole Uganda nao bazimanyi size bazimanyi zili particular buba bunene ko 8x8 so ogena no kubya kafana nyako no ogena ni wejuliza mte Twitter gana NX tolina na kusasula muntu mpozi nga tolina kugumu koze sa internet na yo sobola no kutula cafe no ya gwe kasabenga kali digitalized o take am application no gatta ko boli na abantu ba family bonna bakubise ufana nyobere nabo so ebintu bikola yeyo website yo kentufu tebakuweleza ne bagamba osasule sente kuba tebakusasuza sente sente osasula wali kuemba sengo kula application era omuntu yena kusaba sente mbo kola application omanya byachi yae bya bufederal muli mbanja banku bile simu ngabanga anti yo wange bampereza wano nina kusasula naba munemba gana na ine bagenda maso ne basasula ndo za balo za mba ne baba bat na kubira na ga sente bazi bie sorry so if your experiences wezili mwayambi so mukisa try your luck kubate chi well chojo kufirwa ngate bakuwadde naye bwo bato sabye to manya anti obo bado obadde wandifiye bantu banji bend referring ze mukaga ku bobali wano just because naba recommending abamu nemba yamba no kwa yamba mu process sigambye ntini na capacity gende okuyamba omuntu no sigira tonganeda tonkubira simu agwe weyambise magezi gen kwa denti genda osobola okwegulirawo byonna simple information bajja kubuza vuza chokola bajja kubuza vuza oboli na family bana manya bibani that's it. All right, Rogers Muyanja tata tuyanza nyo tuyanze go kutuchalirako we bali kujja era tukulinzo woko mawo munango tunyonyole ili program ya bana Uganda watu aga ne bayintu babitegeere actually si ya bana Uganda system ya US ngabwe ekola kuchituka ku investments okay. System ya US ngabwe ekola kuchituka ku investments Roger just got a message from somebody is Rogers married ya rabbi somebody just asked me if not nayo yo ni katonda wa no, not yet. Not yet. Not yet. But so you searching? Ndi busy business. Ndi busy na business. Okay. Na ye nchiroza kokuba right now ndoza ntuse mchisera
echi wasa so ngenda kutandika chiwo budde perhaps omwaka obujja uno unyo muntu yeah omwasa nebyadala ateba wasa bitali byadala yisha banje no munange abantu abamu relationships zigana ku working out naye nga abasinga abenyigira mu bitwe byo ekigendererwa kutuukiriza kubera ekibuzo cyange kisemba yo Rogers ntero kibuza abami bensanga wano ntero evude ye kari kitsinze which is not me somebody just send me a message ibuza tulire one narikirira Flavia come on mwana gwe ibuza tulire ntero kibuza abami benchero kucyaza wano wachi abami Kati si toyogera nga Rogers, oyogerira okay. Abaami. Muva wano, ne mulekawo abakyala, abawala abalabika obulungi, ne muddayo eka, ne muwasa abaana be musanze eka. Kabe kasingina, ne wano baddewo ne gwopepeya naye, naye ng'omumalidde ebiseera bye, tomuwasizza, tomwanjudde, omuleseewo, n'oddayo eka, n'owasa ali waka. Ekyo kibuuzo kirungi nnyo, ngenda kwogera, sijja kwogerera abaami bonna kuba simanyi experiences zaabwe bonna. Nengenda kwogera general perspective nga yange Muyanja bepo which can resonate n'abantu abalala bangi obuzibu bwe tulina nti tuva mu culture eyenjawulo ne tujja mu culture eya America and kibi nnyo nti bwe tutuuka wano dynamics za njawulo naye ate kirungi nti tuba ne opportunity kuba tuli wano kati mulimu cultural norms bannaffe ze tugenze tupikinga oli omanye Kampala culture erina engeri gye tukuumira we tuli n'ebintu ebyo birina engeri gye bikwega mulimu ebintu bye mukola mu family ne mumanya nti kino tetujja kyogera naye kwe kiti bwe kirina okuba kati nga ngenda kuwa ekyokulabirako nti mukimanya nti oku raising abaana buvunaanyizibwa bwa mukyala of course n'abasajja tulina obuvunaanyizibwa kintu echo. But omanya anti grooming omchala agenda kuba present kati gwe you provide. Now, dynamic says of course kati favomu wetutuka wano tuchuka. Fena tuchuse mungeri ezenja ulo. Kati abamu wesanga anti they are stuck in that abalala ba advances emu kati nechibanga chigenda kuleta obuzibu bunene nyo kubantu nga batandika relationships. Abamu tutandise relationships. Not tandika relationships na ino labanga wagenda kuba okusika omuguwa. Omanya abantu abasinga kye tutawa nkizo kye kyokuba nti obufumbo busukkuluma ku just okuba ne relationship n'omuntu. Buvunaanyizibwa obuli beyond okubeera obubeezi n'omuntu ne Flavia. Omuntu oyo ogenda kumu owninga, ogenda kubeera naye, agenda ku owninga, you're going to interact and become one party. So, bw'oba ogenda kukola decision okubeera naye, weta guide so kam byonna loyalty from both sides. Omwami okuba loyal, eri omukyala n'omukyala okuba loyal eri gwe. Kakati olw'okuba nti tugenda ne tutuuka muno oli kati abantu abamu batuuka na amateeka ga wano ne gamu exciting nnyo. Omusajja nsobola omufulumya mu nnyumba. Omusajja nsobola okumuddamu, nsobola okola bwe nti. Not that kibi okuddamu omuntu, but mu relationship is all about communication. How do you interact when only? To create kuba nze ndowooza nti obufumbo is what you make it mwembi omukyala n'omwami nyinza okuba nga ndine munnange nga okunfukamirira si kikulu nga we can agree on that because abakyala ewaffe culturally bafukamira naye nga nze ndaba si kikulu but bwe tuba nga tusobola okucommunicate nga kwekyo it's okay naye bwe tutuuka wano olina ganze sikyayagala ebyo byokufukamira byakikadde lwaki nfukamira naye nga munno ate nga akirabanga that is the way you demonstrate respect kuba ye bwe bamukuza kati ne mwesanga nti mutandise okudatinga oli notion ye eri wali gwe yo eri wano because bwotyo bw'olaba ebintu kati mu mbeera eyo mu bulingeri wagenda kubaawo obukubagano era ne mba muli mu relationship ebiseera ebisinga ojja kwesanga nga tekoze ate gwe olowooze nti baakulekawo oli n'agenda kuba oli perhaps yali anoonya ekyo kati kankubuze bali be mujje eka ne muleeta wano bota mane bachuka akakati ngabwe nagaye sigenda kuogerera balala nelo nze nkubuza mu kitisha bachabambe bota mane bachuka bachuka era banji bali esa bachala oba bachala banji bali esa abami ne babalikawo
nabachala bibaleta ni babalikawo. So fenadala abazenga ba immigrants, I think yegenda kusigalanga challenge nene nyo dala. Anti kubeka Kampala bwogenda okudatinga omwala abasinga agenda kwagala lwakuli mu America. Kwa mwa dollars. Okenda muwa first of jamu wa dollar but alaba opportunity nti jamu America. Na yate n'omusajjira kyekimu. So that struggle egenda kusigalanga weri, trust ejja kusigalanga nfunda, but at the end of the day tulina okukyusa engeri gye tulabamu abantu be tugenda okuba nabo. Yensonga lwaki mu culture yaffe edda walingawo okumanyagana ono mwana waani avaawa tebikyaliwo n'obudde tebuliiwo ne bw'osalawo ki investingamu. And that is why I think tulina okudda ku nkola ey'okudatinga for a length of period of time. Abantu kati beesanga myezi ebiri, myezi esatu ne beekuba embaga. Oli tonnamutegeera, tomanyi bimunyiiza, tomanyi bimusanyusa. Ogenda no dating omuntu and all of a sudden they are moving into your house, talina gy'alaga. Takuwadde opportunity kumuwa experience nga kumulaba, tofunye. Kati otandika okulaba, jukira abamuntu badde feka for over 10 years. Tobeera na muntu, first and foremost, okuleta partner, there is that inconveniencing until ayingiri the space yo. So, echo chokka kiriinza okuleta obukubagano ne mutandika obutakwatagana. Kati bwe mba nvudde Uganda nakajja wano, ngenda kusooka mbeerenze ka for some time, oba mukyalo oba mwami. Naye by bringing somebody, dynamic eyo ekyuka. Era abasinga bafunyewo obukubagano, era abasinga n'alabanga alternative gy'alina kuddayo Kampala, perhaps ng'asuubira nti wagenda okubesuubi. Tewali success either way, waliwo challenges wonna, but tulina okuyiga nti obufumbo bulina okuba tulina obuwa obudde okubuinvestingamu obudde okumanyagana mu kusooka kwa byonna n'ekyokubiri okumanya nti it is not going to be a straight road. Fena tulina okuba invested, fena tulina okusala wonti kino kyetwagala, fena tulina okumanya nti tulina sacrifices that tugenda okukola and we commit to it. Sibula batulaba. So abatulaba nsanyuse nnyo okuba nti nkyaziddwa ku programu eno era mbeebaza olw'okutwala obudde ne mutuwuliriza. Mbaagaliza weekend ennungi bwe tuba nga tuli mu weekend wano lwakutaano tugenda mu weekend. Okay. So mbaagaliza weekend ennungi, mbaagaliza omwaka omulungi ogusigaddeyo era n'enteekateeka bannange COVID akyatambula, abasobola okwekuuma mwekuume, abatanneegemesa mwegemese, abatanaba kukakasa oba mwegemesa nga temwagala kufuuka guinea pigs, kitegeerekeka. Buli omu olinawo okwekengera mu ngeri yo, I respect that. Naye musigale nga mwekuuma kuba ku muntu eyalwala ku bulwadde buno, nze nabulwalako mmanyi situation gye saagaliza muntu mulala yenna n'oyo gwe saagala. Era mbagaliza obudde obulungi mubeere bulungi. Alright, a topic ineyo Muyanja tujja kudda omundi omala nga tulina abasajja abana tujogereko, because it really looks very interesting and very broad, because lately it's so happening. Men are leaving women here, go back home and get married there. Something with women, they leave men here, yeah, hard working with money, with everything, with books and everything, yeah, but they go back and marry from home. Why is it so happening like that? Diaspora Connect UG, bringing you closer to home. Mary Flavia Namolindo Akula Mwana Kwestukira, ali ku camera mamita Hakim Mwogezi, atate mati meifanyo mamita Wajid Kasendwa. Atakumida mpeda aba mkumide, and brings Beauty and Boutique ku 7142 Wentworth Avenue, wabasanga guitaza masuti ya malunji, ama kanzo ya malunji, entalabu senunji, obuwo kufi Saudi Arabia, hijab zaba chala, ziri original, wageno zisanga. Ate Western Capital Consulting, baga mamu kwa nguwa ngoli kuno kwa Amerika, uina credit eganye, mbitu ina chosola kufuna, jangu wa kuyambiko kubuildinga yo credit, no chedeza bulunji nyo, mwabitazio kupaya ambamu here financing, here their real estate, Western Capital Consulting, wena ibona we got you covered. Ata kumira mpeda wa mkumire mbeda bulunji, mbagala nyo, mwela. Views expressed on this program or commentary are solely of the individuals providing them and do not represent or reflect the official policy or position of this YouTube channel or its management. It's Diaspora Connect UG, bringing you closer to home. Katonda, yabade mwene songa. Hey, do you miss home? Subscribe right now. Diaspora Connect UG, bringing you closer to home, like right now. You've been watching Diaspora Connect UG, bringing you closer to home. Welcome.
Welcome to Umbrin's Beauty and Boutique. We are specialists in Islamic wear, hijabs, thobs, kufi and Muslim headwear. Katika tuwa julide, iView Properties Limited, your gateway to a richer life. You're watching Diaspora Connect UG, bringing you closer to home.